Yes, Fadi TV jinkwanize sawa eno. Nina kusabu subscribe nga tompele video no kalaiki. Bajita Fadi TV yuji. Sawa zina gata ambata mbula genyingide unagisi sawa eno. Gasawa sija Kabaka. Kabaka wabugana jukila. Baga mba atuari wa mguangali ya Germany. Bogeza kukuno njeza Kabaka jainzo kubangali. Ddwaliro yatuari wamu. Information niyo najo. Kama information jenfu na wengeza kukuno njeza. Waja jainzo kubangali. Balaga nti ali mu ggwanga lya Germany, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. N'onaku olw'eggulo, Bannayuganda ku mukutu ogwa TikTok, kw'ossa n'omukutu ogwa Phoenix Browser, baasibye bavuma maama Nnaabagereka, Sylvia Nagginda, mukyala wa Kabaka waffe, Kabaka wa Buganda, Ronald Muwenda Mutebi II. Bano nga bagamba nti tebakoze kimala ku mbeera ya Kabaka. Bano bategeeza nti balinze Kabaka. Balinze Kabaka kutabuka. Balikuwa la genti nafayo. Sibi angu. Na yenga. Embeera gena maso mulubidi. Lwa Kabaka. Wa Buganda emengo. Yo. Ebuza abuza. Ekisinga kubanga kitabula bana Uganda basinga. Adala Abaganda. Olwensu nganti. Kabaka wa Buganda. Aina media. Aina media ye. Aina TV. Aina radio, social media, BBS Telefine ina page, ku YouTube, BBS Telefine ina YouTube channel. Niba nagana basinga bebuza, lwaki, teba ina obaka bonna yibaisa kumikutu wejojo na jona, obu kwa nagana kukabaka. Lwaki basilise nyo kumbela ya Kabaka. Kabaka atachala pika kuwa demaulide. Kabaka, teba chambulaga kuwa dentibawe kwa chiba mtegeza kubaji, kubana Uganda. Banagana basinga baga manuwa kubadde tebakwatako nebeta agokumanya information egenda maso Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II. Obese nga sources ezamawulire Kabaka ziya creatingawo nga zize nyingi tebajja kwekwasa nti Kabaka tebaina bayinza kukisa mawulire gamukwatako ogatusa ku bannayuganda sources weziye ziwerako TV aina Lady aina bili nambirira TV aina BBS Telefine. Aina page ya BBS Telefine. Aina YouTube channel ya BBS Telefine. Lwaki tebaisa akobu baka. Obukwatagana kuki ku bulamu bwe. Abantu be nebasobola okubakanga. Babukola ki? Babumanya. Bannayuganda bangi nnyo. Babloggers bangi nnyo. Okusinzira mawanga ag'enjawulo agasinga. Bano basuubiza okulabikanga balumba Nnaabagereka n'okulabikanga bamuleetera okumugyamu information basuubiza okulabikanga bamuvuma kwosa n'okumuvuula babloggers abasinga ab'enjawulo waloka video kenkozesa mu video gyenkoze mabegaka awo ekwategana ku Kabaka wa Buganda e Germany mubadde muko omuntu abadde ayogera omusajja blog omu abadde ayogera ku nsonga ya bulamu bwa Kabaka ngagamba nti Nnaabagereka asirise nnyo ne taata wa Nnaabagereka nyinyini yeewuunya ono mwana wange yino mwana wange Nnaabagereka gwe nazaala kugamba yeewuunya taata wa Nnaabagereka ngeri Nnaabagereka gye yiyisaamu ku bulamu bwa Kabaka wa Buganda kugamba si byangu naye nga Kabaka embeera gy'alimu tewali amanyi naye nga tusabe busabi ssaala Kabaka waffe asobole okulabika nga ateereza kubanga amawulire agatambulatambula galaga nti ali mu ggwanga lya Germany. Bajita Fadi TV uji subscribe, like na comment section wili yao. Nenga Nnaabagereka mama wa fe owa Buganda. Abana babo nivu ku social media. Kusina naba na Uganda wa singa abinja ulo. Ba social media inlozi, ba bloggerzi. Nisongevu de kubulamu wa Kabaka. Information baga nyo kwa wikanga. Baba kwa information na jivafurumia. Bafo kwa nga tuwali information yoneli inkinga okujia mubantu.